okuva muno okugenda e Dubai. Yes sir. Wali okola ki? Era ki ekyakuleetera ogamba nti kugende ate e Dubai? Nga sinagenda Dubai, nali wano Uganda nga ndi fitness trainer. Abanji gwe bayita coach omu gym kuba nali tradinga aerobics, kuzimba mibiri, kukola figure, ebintu ng'ebyo. So nga ndi coach atendeka abantu okusala omubiri saako n'okubeera mu bulamu obuli health obubeeyagaza. So omulimu ogwo nagumalamu emyaka 5. Trading ddala abantu bulungi nnyo okuva 2016 paka 2021. Neŋŋamba nti ke kaseera nange mpumuleka ate n'abalala emiji gy'emito ngikuwatemu. Era omulimu nagunnyuka mentalize abaana. Nayo gwe na mentaling eyo akolera ddala bulungi nnyo. Kyekiraga nti omulimu nali ngutegeera bulungi ate nga mulimu munyuvu. So naye lwaki nsalawo nve mu fitness training ate ngende e Dubai. So wetubeera wano eno wabawo wotuuka akaseera n'olabanga oyina eddaala gy'oyagala otuukeko ng'oluusi oba oli awo oyagala okyuseemu ne ku mbeera. Eyinza okubeera ey'akasente, eyinza okubeera ey'obulamu, naye ng'ebintu ebyo byonna mulimu direction y'omuntu gy'abeera yasetinga nti kati njagala at least kino kimbeeko, njagala ntuukeko wano, njagala nkoleko kino na kiri. So nensalawo nga nze nti nina okunnyuka omulimu ogwo then nguveemu nguleke ate ngende ngende Dubai then nkole ekirala. Gwanoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama. Agape Christian Secondary School ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya one A-level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono saako eby'obulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu. Anti-security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga ekyungu Mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku noti 771 214 592 oba noti 754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Byali tebifuna kubanga awo nawo njagala tugereko kuba ndabye bakochi bangi bava wano ne bagenda ebweru. Naye bagenda ebweru era basinga ndaba babeera bakochi. Yes. So nawulira gwe kyo ngamba oba wava wano era wagenda obeere nga weeyongerako. Gwali tegufuna wano omulimu gwali gufuna. Naye ngera bwobimanyi nti obulamu bw'ensi eno gufuna naye ng'ate guyinza okuba ekiseera kye nali ntuuseeko nga nina kyenjagala ekisingako okufuna okuva ku ekyo kye nali nfuna kuva mu fitness training. Sako n'okukyusa ku mbeera y'obulamu. So wano mu Uganda fitness training nze yanfuula kikyendi kuba development yonna gye nnina nga nze. Enkulaakulana yonna gye nnina nga nze yava mu fitness training. So mulimu mulungi nnyo wano mu Uganda. However okufuna kwakwo kutonoko nnyo ate n'okusinziira kwabo abafunira nga bagenze e Bulaaya oba agenze Dubai. Kuba abagenda eyo wagendayo then napasuwinga dream eyo yennyini atuuka ekiseera n'afunanga akasente kanyuvu ate okusinga kawano. Ate era gubeera recognized nnyo mu mirimu yetugamba nti gipeyinga kasente nga kanjiko. Tusooke tusogereko katono kubanga bangi fe abagenda ne tukola exercises zino bakuyita kweraga. Yes sir. Abamu balowooza nti tukola omubiri guno kukwana bakazi
abamu bwe balowooza Yesebo. abamu balowooza nti tetukola nakola mirimu gyonna Yesebo. nti tusiiba mu jiimu nabye pasita Mondo oyo ng'atuyeekera nnyo ebisinga ne Frank Gashumba oyo yatuyeekeranga naye mulaba naye akola dduyiro mulaba naye tavaamu naye nga naye yatuyeekeranga Yesebo. Lwaki abamu balowooza nti ogenda mu jiimu ate not necessarily nti abantu exercise bazikolera mu jiimu mwokka ne wano osobola okukolerawo exercises ne lwaki abamu bakirabanga nti abagenda mu jimu either bononefu abamu nti bakubi ba butayimbwa bagenda mu exercise emisana ekiro bagende batemule abantu abamu ne balowooza nti tugenda okola exercises zino okuba nti tuli bamalaaya nkwagala bakyala ebintu ebifaanana bwe biti Bwenge yali coach ensonga eno yinza gyogera coach lwaki abantu bettanira gym lwaki abantu bakola exercises kansooke nzireko wali lwaki abantu batulowooleza mu eri perspective mu bibi ekyo ey'ensonga nsobola kukiddamu mu kigambo kimu obutamanya akyogera ekyo aba tamanyi naye bw'atuuka ekiseera naye ng'awulya waliwo obwetaavu bw'okukola ekyo ate kyayita bali nti bagenda kweraga atuuka ekiseera n'alaba nti ekyali kimwogezebwa bwali butamanya. Ekirala dduyiro oba okukola exercise eyina kubeera mu luzungu kyandibadde lifestyle not luxury. Abantu tebakikola nti wakuba oli ayina ssente empitirivu nnyingi nnyo kagende mu gym kuba okwandibadde nga kweraga naye ate oli wakifuula lifestyle kibeera part of that person kwegamba kibeera kitundutundu ku ye nga lwatakoze gym olwatagenze kudduka kuba abeera already ayina rutini ye nti olunaku we ruti ngenda kudduka saawa weziti nziruka eddakiika 3 kwegamba lwatakikoze awulirira ddala ng'obulamu bwe tebuli kyekimu. So kakati bonna abenjogera bwetyo n'alina perspective nti abakola gym babeera bagenze kwetega abeera ndowooza bagenze kuteega bakyala bakikola mu bukyamu oba oli awo butamanya. So nze kye ŋŋamba kiri kimu dduyiro kye kintu ekiyamba omuntu n'addamu amaanyi. Kati mulimu abantu abalina okusoomoozebwa katugeze oli ayina ebirwadde oba oli awo ayina depression stress bw'anaagendako oluusi mu gym n'adduka oba n'engagingako n'abantu ab'enjawulo ojja genda okulaba nga akaseera ako kamaze waliwo ebintu bingi nnyo ebikyuse mu bulamu bwe. Gamba nga abantu abanene kati omuntu omunene bamu advising ati kyagendeko mu gym adduke kiyambako oluusi okusala ku masavu kati yogera kumugamba ki dduyiro ekuyambako okufuna ekyo bwe kyobadde tosuubira nti kisoboka naye okwachivinga ekyo kirina kubeera gradual mpola kwe kufuna results. So abantu mulabanga bagenda mu gym ne mubayita okweraga oba okola ki nedda babeera bagenzeeyo yinza okuba nti it's part of his life bwatyo bwa running obulamu bwe bwatyo abasawo be bamugamba bwatyo ye waawulira eddembe oba essanyu kiringa omuntu kugenda kunywa kabiya kituufu kabiya tosobola kamugaana kubanga ke kamukolera obulamu bwe yesebo. So wali mu fitness n'ova wano n'ogamba nti kogende ebuwarabu yesebo bw'ogenda ebuwarabu kiki kyogenda okukola? Nva wano mu kusooka tebyali byangu kuba oyina okugattagatta oyina okufuna ani akutwala omutuufu eri ebeera nsi mpya tosobola gamba nti nvudde wano neekubye bwekubi kuba mulimu obuzibuzibu bungi bwe tuyinza okulaba mu maaso awo singa oba ombuuzizaako. So wenva wano nalonda mulimu gwa kirina kugendanga mulongoosa fitness coach nolonda omulimu gwa kirina lwaki tewalonda security? Ze sente ezaaliwo sente ezikutwala yesebo zaali zisobola mulimu gwa bwakirina wali gusobola mulimu gwa bwakirina
so kakati naye ddala mu mutima gwo ng'ogamba bwe ntuuka eri ngenda kuba kirina obanga mu mutima ogamba bwe ntuuka eri nja kufuna ekirala. Mukulu Kisubi waliwo embeera y'okunyigiriza n'otuuka n'ogamba ekijja kijje kasita nvaako wano mu Uganda. Ng'olaba embeera at the moment ekusarawundinze eri mu Uganda at the moment ng'ogamba bugambya ekijja kijje kakibe ki olabako abantu abagamba nti newe kuba kubeera mulimu bagukoleeyo okunaaza abakadde kubambaza pampa kubakola kiye ekijja kijje nja kukikola. So mbeera yetuukawo n'ogamba kaŋŋende ne guno omulimu ate ekirala ze ssente ezaaliwo n'ensalawo ne ŋŋamba kaŋŋende ne guno ogwa security ogenda okwesanga nga akasente wano eno ke basaba naddala abantu abatutwala akasente kangi n'ogamba ate lwaki mba ŋŋenda ne guli ate nga waliwo guno ng'ate tugenda mu nsi y'emu. So n'ensalawo bwentyo. So tuwe ku mboozi nti bw'otuuka eyo otandika otya omusajja atabadde mu mulimu ogwo biki ebibeerayo okutwalisa wamu? Bwe ntuuka e Dubai wagendera ddala Dubai? Nagendera ddala Dubai. Si Abu Dhabi, si Oman, si Iraq, si biki? Nagendera mu Dubai mwennyini. So bwe natuuka ekituufu embeera teyali nnyangu tuve ku ssanyu lineno nti olinnye ku nnyonyi ekukusiza naye ogenda okutuukira ddala wali natuuka mu biseera byali bya bunnyogovu winter twali mu December. So embeera yasooka neekubamu katono naye okutandika nti tutuuse ku mirimu kati nze nalina perspective eri nti ennongoosa yewaffe waneene ewaffe Uganda y'ennongoosa y'eri ebizimbe lweyo nfuufu kuwambuka mu bbanga ki kwegamba ebintu byebyo gambe gy'omusudde awo nga bw'oyagala ali kasasiro so nga ye perspective gye nnina naye entuuka eri kiri kyalinga omuntu akujja ekifu ku maaso ate n'akulaga ekirala. However process teyali nnyangu okutransitioninga okufuuka ekyo kirina oyo yennyini ng'alongoosa mu Dubai nga bwe kirina okuba olw'ensonga okufuuka omukugu olw'ensonga otuuka eri nga balina gwe kirina wooli balina team leader balina supervisor waliwo executive manager then n'abaddirira abo baline manager n'abalala kati abo bonna tebereza abantu bataano bakuliko gwe omuntu omu tebereza amaanyi ge bakuteekako embeera teyali nnyangu balina okulondoola buli wookola bakulondoola buli ddakiika bakulondoola buli ssaawa kuba obudde bw'oli emmere bubalirirwa obudde bw'ogenda ku breakfast bubalirirwa ekitabalirirwa nnyo ndowooza bwe buno obudde nti ozzeeyo waka ozzeeyo kati gy'osula ozzeeyo gy'osula owummuddemu kuba ffe nze nali nsula mu accommodation so kakati ebyo bye bitabalirwa naye obudde k'olinnye baasi n'ogamba nti ogenze kukola ku location ako konna akadde kabeera supervised okuva mu baasi team leader wakuliko supervisor totula mu baasi n'omala gakola bintu kulya bologamu kulya ki byonna bya company byonna they are provided for na accommodation ya company byonna babisasulira. So obeeyawulako ng'ogenze wali kukwebaka kunaaba kwebaka kukola ki awooka ekadde kokka awooka. So embeera yo teyali nnyangu engeri emirimu gye gyali gitambuza gye gyali gigendamu at first kubanga abasajja bali baleekaana kati ove ne Uganda wane Uganda tetumanyidde bantu bakulagira ne woba ogenda kukola kintu kiri olina ng'akulaba ogenda kukikola n'akulagira wane Uganda tekiriiwo kiyinza okuba weekina esi nnyo kakati eri gye kiri
nti gwe wali coach nze nali coach olagira bulagizi kola kino kola ndagira bulagizi naye kati ntuuse mu situation nga bakulagira nga bandagira ate nga baleekaana kakati eyo trauma yesooka okukuba n'ofuna depression ne weesanga nti nze omusajja nze naavudde waka nina famire nina omukyala akatunda bakampa buli kimu bandabirira ate kaakati ndi mu mbeera ey'okuntuma toilet paper muteeke mu toilet kola kino kola kiri kwegamba kikunyiiza otuko ekisala ng'owulira obusungu oli wekka nga toyagala nakuwulira muntu yenna kebe simu ng'eva waka eno nga togyetaaga oyagala kubeera mu bubwo bwokka obwomu bw'owulirirako emirembe so yeyo embeera gye nalimu nayita mu bintu bingi naye with time nempiikinga nagenda mumanyiira naye nga process eba y'amaanyi olw'ensonga omulimu guno eno bakututta ogamba gweguliwo togwagala ku mutima ate wootuuka eri era ddala ekituufu ne gusooka ne gukunyibwa ng'olabya ddala nti gwe mulimu ate ogwa wansi okusinziira ate ku mirimu egirala olw'ensonga ensasula yaagwo si nnuŋŋamu nayo ya wansi ddala kati ogenda okulaba ng'oluusi n'akasente k'ofuna buli mwezi akajja amazima nga kaggwerawo era mu expenses ng'ekyosaanye okukola ku upgradinga ogenda oba ofunye mulimu mulala oba ogenze mu security nga kyekiriwo so naye okugulemeramu ne weesanga ng'ogulemeddemu leero omwezi ne guggwako probation period ne guggwako ne weesanga ng'oyingidde omwaka so with the time nagenda nfuna okwagala kw'omulimu ogwo sooka ombuliremu olunaku olusooka omulimu ogwo wakuyisa lutya era kiki wakola ku olwo biki bye wakiriiringa ku olwo olunaku olusooka olwo ndujjukira bulungi nnyo omulimu ogwo kuba eri tubeera mu shifts baŋŋamba ngenda kutandika okukola okuva essaawa 5 ez'ekiro jjukira tukola essaawa 12 tukole ngenda kuva ku ssaawa 5 ez'ekiro up to 11 am in the morning so kakati teeberezaamu omuntu avudde wano e Uganda omanyidde otulo otyo nti obudde obw'ekiro ekituufu obudde obw'ekiro nze nali mmanyi bubeera bwakwebaka nga sirabangako muntu asuze ng'akola kyali kyekintuukangako kuba sigamba nti oba nali mukyakaze nnyo nti ŋŋendako muguuni mu kikeesa nensulako ebweru kyali kisoboka ate wano we banteeka we bangaba kyali kyangaala nga kifo kyakusanyukirwamu kyali kifo kyakusanyukirwamu however nga banyuka saawa ate bo kyo kyali kikulozinga saawa 6 ogw'ekiro kati fe tulina okuripotingawo by saawa 5 tubaawo naye ne tusooka ne tulinda abantu ne bagenda abamanyi in Dubai oba Dubai Eye kyenjogerako eyo ku Blue Waters mumanyi ekifo ekyo so kakati tutuukayo nga bankwasa ebikola kuba bakusoosa mu training kyennabalabako abantu ngabo kuba bamanya tomanyi awo wonna tusooka mu weeks like a week emu sooka wemuba mwakatuuka tebakugabirawo ku location basooka ne bakutwala ne bakutraininga balongoosa batya ne mumanye ebikozesebwa mumanya tools n'omanya equipments z'ogenda okukozesa mu kifo kyonna katugeze washroom waliwo equipments zaayo katugeze ekifo open area ng'eyo naye waliwo equipments zaayo ezeetaagisa so bwe tutuuka bampa lita piika abasinga mugimanyi kana akayoola ebisasiro ebisasiro ogenda obulonda mpolampola naye nga tulina okukola essaawa 12 essaawa 12 ze bakugamba naye teziba zo oyinza okwesanga nga baasi ate egenda okubanona egenda kuyisaamu essaawa mu lugendo awo okujja ne weekanga nga etuuse nga mukoze essaawa nga 13
jukira omuntu eyavudde eno ku mulimu temuwummulamu ebyokukola tebiggwaawo n'owummulamu eyo essaawa sobola giwummula ebyokukola tebiggwangako mu Dubai nga Kirina tebiggwangako mu Dubai okujjako kwebeereramuuko n'ogamba ko ofuneko weweewogomye naye nga nakyo kibeera tekikkirizibwa so nkuzayo ku lunaku lwange olusooka bampa ebikozesebwa ekyamazima amatuufu singa muli nagamba singa waaliwo ennyonyi eyali esimbula akaseera ako okunziza ku lunaku olusooka nga kyali kisoboka nali njirinya nkomewo olw'ensonga teberezaamu omuntu okuva ssaawa 5 oyingidde paka ssaawa 3 ez'okumakya olaba obudde tebutambulirako ddala obudde tebutambula embeera kwegamba naye tonnagimanyira osuze mu mpewo kwatatuka mu biseera bya winto oli mu kukuŋŋaanya kasasiro kubeera tewali kuwummula mu biseera by'okukola oyina kubaza kaseera ka break ne bakugamba nti akati essaawa weziti oba ssaawa 7 tugenda kufuna break eyinza okubeera ya ddakiika nga 3 ne mugenda mu pantry ne mulya ne muwummulako after that ne mudda ku mirimu then era wabeerawo essaawa katuyite ndowooza ey'ekyemisana ey'ekiro ndowooza ey'ekyeggulo kyeyo so kati nawo ne mugenda ne mulya ekyo bwe kiggwa kakuba paka ate bwe munaalinda shift ey'emisana ejje muhanding over ate mugende kyembuuza nga Kirina nguukola ki kubanga nsuubira bwebaka ŋŋambe nti kifo kyakusanyukirwa baazinye banywedde omwenge baakoze eki tuze tukyeze mu ssaawa emu oba mu ssaawa 2 kitukudde ate nsigala nkola ki osobola kukimala mu ssaawa emu olw'ensonga kinene nnyo ekifo kinene nnyo so kati wano njogerera mu bwomu naye tuba mangi buli omu kati oyinza okwesanga balito pickers bakuwadde kalito pika naye nga muli abantu nga 3-4 ekifo kye mugenda okukolako kinene abasajja bali bazimba ebifo nga biyina yaadi ng'ekyalo kiramba bibeera binene nnyo kakati teeberezaamu wano tuli ku UBC bayinza okumpaawo omuntu omu naye nga ndi suppose kyokukola mu parking ndi suppose kyokukola mu area ng'ene gye banyweredde gye bakoze biki so kati ssaawa bino obeera oti however obuzibu obubeerawo embeera teba nnyangu so ensonga lwaki olunaku olusooka lwambeerera luzibu so ng'olina oli suppose kyokugenda mu paaki jjukira ssaawa 4 abantu babeera basuulasuula naddala paakingi ng'ezo oli ayinza okusuula ebipapula obuzibu obubaawo timuliidawo oba supervisawo kyatayagala kulabako newe kaba kasigala kano akavu kasigala tebagala kalabako so gubeera mulimu gwo yensonga lwaki omala essaawa namba ng'okyali mu kantu kamu bwe kati okalongoosa ate kalina kubeera rutiiniri ddeeno ddeeri dda gye wamaze ddayo genda okyekinge bwotyo bwe kirina okuba tosobola kuwummulako nnyo olw'ensonga nti olina basupervisors abakulondoola embeera ebeera ya mmundu mu kusooka kyekibasasuza gwe mulimu ogubakututte kubanga era ne batimu leader ate kati nabo balina abakulu bwabwe kuba pressure eveeyo bwetyo kati gwe teberezaamu gwe nga Kirina oyinza n'okubulwa weweekuweeka kubeera waliwo n'ebibonerezo ebikuweebwa mu kusooka nga wakagenda bingi ebikutiisa warning letter termination kwegamba n'obugambo buliranga bupya matugo leeta bagimpadde eri mbadde singi nkola byange kwegamba warning letter bagiko bakusala omusaala ate wajjidde omusaala katugambe gwakakadde kamu ate bakusala emitwalo 10 ekyo labe ddala nga by the end of the month kijja kuba tekikola weegulire emmere waleseyo obuvunaanyizibwa olina obuweerezaako eka ogenda okulaba nga ekintu tekigatta kyala n'abaana gye bali fiizi zituuse so kati yensonga lwaki naguma ku lunaku olusooka however much nti nawuliranga kinyize nnyo okusoomoozebwa kwe nafuna ku lunaku olusooka namala wiiki namba ng'entumbwe n'amagulu byonna binnuma olw'ensonga
nayimirira ebbanga ppanvu ate nga ntambudde ebbanga ppanvu. Ate gwe wayambibwa nti wava eno ng'oli mukozi w'exercise osanga wali okola ku sikooti naye olaba byakuluma. Muganda wange Kisubi eri embeera yali nzibu ku lunaku olusooka. So obeera eyo okolayo bbanga ki? Mbeera eyo kuba tubaamu ne kino nti kirimu kino ngenda kikolako bbanga ttono nkyuse, kuba ensi eri nsengeke bulungi nnyo. Osobola kasita probation period y'abasajja banene ogimalako abakulese myezi 6, osobola okugamba nti mbadde nasomayo certificate yange, katugambe mu security abasinga obungi ba cleaners bagenda nnyo mu security ne bagenda ne basoma certificate eyo lwagifuna, then probation period ya myezi 6 weggwako weti osobola okwapplyinga n'ofuna omulimu ewalala n'ogenda. Bonna kyenkana abaana be nagenda nabo bafuna emirimu naye nze nensigalamu. Why? Intentionally olw'ensonga muli nagamba kati ate ngenda kusoma ebbaluwa eno already ngi mu akasente ate wenkimala ekyo ate n'omulimu nagwo gwakugula. By chance osobola okugufuna bagifuna naye ng'ekisinga obungi emirimu giba gyakugula. So nagenda okulaba nfune n'akasente kakekwa ate already investinzeemu nina responsibilities gye nina okutwala okolako ewaka nange ng'omuntu neŋŋamba kasente kaneeno sigenda kajajamya bwentyo, sigenda kazaamu mu nsi eno, at least kannemere mu guno omulimu. So with the time gwayita omwaka nenfuna okwagalako okulongoosa era nembeera nga wenkola emirimu gyange sikyafuna depression nga ne team lead oba supervisor yenna wampitira omulimu gwonna ngenda nengukola omulimu nawulira buwulizi ssanyu kugamba nange kimanyi gye kyava naye nesanga bwetyo nga mpiikinze okwagala okukola omulimu guno. So bwekityo bwe kyali. Njagala okubuuzaamu bwe muba mukola emirimu gino totuuka n'olaba kubava eno bannayuganda ng'akusanga omusajja obadde trainer kooki n'akusanga ng'okuterwa eyo oyera bino temubisanga tebibasoomooza? Osobola kubalaba ate onaabalaba otya kujjako ng'oli omugambi babeeyo nga bapatikana okujjako bannayuganda bannammwe bemwajja nabo oba bali mu kampani yemu. Kuba bantu bangi bagenze eyo nga balina professions ez'enjawulo wano ne batuuka eyo nga ate bakola emirimu emirala katugambe ogwa kirina ng'ogwo. So kati okujjako nga mufunye akaseera ne mutuula ne mwogera nagamba nali nkola mulimu bwe guti, so kati awo nali nkola bwenti naye mwesanga nga kijja kuggwa. Era nkwewuunyiza gwe nti ozze n'oyogera bangi bwe babeera eyo tebaagala kudda wano ne bawa life experience eyo ne batubuulira bye baali bakola. Bangi tebaagala. Mbadde nagamba nali ku nnyonyi simanya nali nkola ki, nali ku kisaawe kya nnyonyi simanya ambadde nina okugiwa olw'ensonga omulimu guno eno ogw'okulongoosa gwaleeta enkyukakyuka nnene nnyo mu bulamu bwange. Nze kati nga nze ndi omulongoosa omukugu. Etandise professional cleaner. Okuva mu ekyo kye nali nkola. Kaakati abaana abo ndowooza abatayagala kujja wano osanga nabo balina endowooza zaabwe perspective endala kwogwo omulimu gwakola bwatayagala oba oliawo kwogerako naye nga mu maaso eyo tomanya ayinza okula ate n'agwagala nabako kyagwogerako. So omalayo bbanga ki era ekirowoozo kino ekyogamba nti kati ate koveeyo kijja kitya ogambe nti kotandika ekirala? Dubai namalayo emyaka 3 soka ne mmalayo 2 nenkomawo okwo mu vacation 2023 nenkomawo okwo vacation then nensirayo awo nemmaliriza bulungi nnyo
However, ng'oli mu processing omaze okusalawo nti kati gwe guno gufuuse omulimu. Otandika okwebuuza mu ggwe wenzira yeewaka ngenda kukola ki? Ekyo nakyebuuza nnyo namala ebbanga nga nkyebuuza kuba amazima matuufu nali sobola kudda mu fitness training olw'ensonga nali babayita batya retiring ogwo omulimu nali ngu retirinze nga nkoze ebbanga nali nguwummudde ebyaddala nga nsigazza kukuuma mubiri gwange nga nze so ate n'okulekera space eri abantu abalala okutekinga over kuba kati singa nali nkyali mu fitness trainer for all that long nandibadde occupying ekifo eky'omuntu omulala ate omuntu eyandibadde ansingako so kakati neebuuza nnyo wenzira yewaka ntandikidde ku ki ngenda kukola ki kikyenzizaako obuvunaanyizibwa omanyi wetubeera eyo tugoberera nnyo ebintu by'ekonomi nga bwetambula ebintu ebyenfuna nga wetambula era agenda kutetenkanya naawe kituufu solina okubala kituufu kikyenzizaako weewaawo era amawulire tegatusubwa so nagenda okugattagattamu nga amazima sikyasobola kuddayo eri nga ndabira ddala n'okutandikawo ekintu kyonna katugambe nti oba omuntu atandiseewo bizinesi etali mu service delivery nga tekigenda kunkolera kati nze kye nalaba mu UAE nendaba abasajja abawalabu abo nti ekibafudde bannaggaga kubeera nga bali nnyo mu service delivery etya cleaning mu UAE yasinga okwemployinga abantu ku mitendera gyonna kagube guno ogwange gwe naliko ogwa cleaner kuba oyina cleaner oyina bano baani oyina cleaner oyina ba team leaders supervisors ba managers bano ba line managers bwe bali ba top kati kwegamba oyinza okwesanga nga just kano nkazaayo ko mabega oyinza okwesanga nga ku location kwe bakutadde kuba buli location ebeerako n'abo abantu nga bwe mbannyonnyodde kati gwe teebereza location y'emu ng'eriko abaana bibiri UBC ng'eno nga bweri bwe tutudde wano ng'eriko ba cleaners bibiri naye ng'eriko n'abo abakulu ate atali omu basupervisor abatali omu abatali babiri naye nga bangi so kakati abawalabu abo kye nazuula most of the companies employing aba cleaners ate ng'era gwe mulimu ogusinze okugeneratinga akasente eri those companies kubanga bo babafuna kati mwe ne babagaba ku gundi ku locations oba ku bizimbe gye balina contracts ne babasasula kati mwe ne babatandika okubawaayo ke babawaayo kubanga bakusuuza bakutambuza that is the case so kakati nze ne ŋŋamba wenzireeka lwaki sikola omulimu guno kuba olwedde bwengwagala olwedde skill ngifunye amagezi ngalina ebyokukola mbimanyi n'ebikozesebwa nabyo mbimanyi neŋŋamba olwedde emyaka 3 gyange teginfudde nzize nenkola olwedde ate nfunye amagezi nsobola okulwaninga ekintu kino so kati neŋŋamba wafuna amagezi ne sente nafuna amagezi anti sente ye capital kati okutandika okuba singa capital tabadde sente tezibaddeewo sandibaddewo na capital agamba nti oguze kantandike kuba muba mwera ebyuma byotandika nabyo generally ebya cleaning naye ng'ekisinga mu byonna gaba magezi gobeera ofunye amagezi ag'okulongoosa ekituufu bannayuganda wano tetumanyi kulongoosa naye ng'okuzimba ebizimbe tumanyi okulongoosa tetumanyi olw'ensonga genda kuwa challenges ezimu kuzembadde ensanga mu field bwembanga mbadde ngenzeeyo okubidding out contracts ng'ogwo suppose oyina apartment y'omukulu Kisubi kati nga nzikirina negituukako oba oli waawe wagiteeka mu bamanagers kuba ennaku zino baziteeka mu bamanagers nenjirambula neŋŋamba nti wano nze ndabawo omulimu
nefuna enamba yo nenkubirako nimugamba munange nze nkola so and so ndi musajja mulongoosa tusobola okulabirira ekizimbe kyo we can do facilities management ekizimbe okukirongoosa kugamba kyonna nekibeera nga bwe wali okikomissionize mu kusooka nga kipya nekisigala bwe kityo ku mutendera. Mukulu Kisubi omanyi wonziramu waliwo asikaali awo asikaali yasimula amadaala n'asumira corridors n'agira ndowooza ne pavers awo naye ogenda okulaba nga ekizimbe kya mwaka gumu ekizimbe kyali kinyirira talazo nga zonna zibye tiles nga zigubye ebinaabiro byonna bifuuse bya brown naye nga it's a very beautiful apartment, very beautiful home. Naye nga ate oyinza okwesanga nga akasente kewalitaddemu mu ba cleaners abo abali professional knowledgeable and skilled kayinza kakuba katono nnyo okumaintaininga ekizimbe kyo ne kibeera nga kiri ku mutindo okuva ku mulundi ogusooka up to the end. So kati kyekyo ensonga lwaki ngane nti bannayuganda wano okulongoosa kwaffe ate kwakubirira kwakubirira n'osanga nga amaka oba ennyumba y'omuntu erimu nabbubi, ennyumba esubwamu omuntu mulimu nabbubi, kitchen erabikanga bweyagala naye naakuba essimu mu kyalo maama mugambe andabireyo ku mwana awo alongoosa njogera housekeeping. So nobwesanga nti oleesa omwana eno firiji uwe atagiyeko bamazzi twegamba ebintu nga tebitegeerekeka nga ate kiba kintu kyangu nnyo kufuna muntu ali professionally mwogwo omulimu gw'okulongoosa asobola okujja nakikolera once a day oba n'omugamba weekly oba ne mubaligana omwezi newesanga nga ennyumba yo gwe naawe ogiyingiramu buli kanaku ng'owulira osampewo mpya. Naye kati omuntu ng'oyo omutuukako n'akugamba kiri kye nagambye omwana ne bamujja mu kyalo eyo baleesa omukozi okitegedde ekintu ekyo najja ebyo tabimanyi kasita gwe omugamba nti simulako wali kolako wali n'osanga nga ekinaabiro kyo kuba abantu bonna kibandisizzaako essira byandibadde binaabiro ng'ekinaabiro kyo kituukamu kirabika bulungi kuba ceramics oyo gwe bagula oyo wa bbeeyi okubinstallinga nga sona kyaguba tayiro zaguba kati n'oli agenda mu kinaabiro okunaaba n'amazzi naye n'alekaawo naye n'otafaayo kunoonyereza kifunye muntu waabwe kuguki ayina obumanyirivu obusobola okulongoosa ekinaabiro kino ne kisigala ku mutendera nga gwe nkitaddeko nga we yayingira ennyumba ne kibeerawo ekityo. However kijja ne cost biki by'okozesa, olina okukozesa chemicals entuufu, olina okuba n'amagezi agakola omulimu ogwo. Yes, so kati ensonga lwaki nkugambye nti bannayuganda okulongoosa kwaffe wano eno kutini tetumanyi ate era tetumanyi ago ge mazima. Njagala kwongera kumanya nti eyo gye wali e Dubai. Yes sir. Biki bye batusinga ennyo mu kulongoosa obuyonjo era tugambe nti bo bali advanced technologically kye batusinga oba batusinga buyonjo nti bo bayonjo kiki ekiri awo kiki batusinga ffe ekyamazima ensi erinze perspective yange okusinziira ku mulimu gwange nga bwe ngumanyi kuba it's the dream I chose kyekirooto kye nasalawo okugoberera. So kati omanyi wolowooza ku kintu ofuba nnyo n'obeera nga kiini ku buli kimu buli omu wogenda kyekintu ky'obeera olowoozaako kinga gamba nti ngenda tandika project weeti ofuba nnyo okulaba nti project eno wano weeri ne wali kugamba ofuba nnyo okulaba nti onoonyereza. So kakati nze mu kulaba okwange bantu baagala nnyo obuyonjo. Mukulu Kisubi waliwo ekizimbe kyotuukako ng'ekizimbe kyakamala emyaka tugeze ekitone nnyo emyaka 3 naye ng'ekizimbe kinyirira
Nenga bagamba kyakamala emyaka nga 3. Wano tolina gwe malls z'omanyi ne supermarket ziwa neno. Nga already bakagikommissioninga. Oyitayo after a month. Nyingi. Wano kasitagiwera myaka 2-3. Commercial centers nazo weziri. Oli nazimba ekizimba kyenga agenda kiteekako. Bakyagubye dda. Kati gwolaba yabo abanaaza endabirwamu waggulu nga bazibu. Okitegedde? Owe mbadde njija. Bali wansi. Owe mbadde njija. So kakati abantu bali kye bayina bategeera value for money nti ekintu waba akitadde mu ssente ayagala kibeere bwe kityo paka kubanga ekizimbe bakizimba ne bakiteekako ba cleaners on top of that ne bakiteekako ne ba technical staff katugambe ba plumbers be electrical aba maintenance ne babaawo nga bajja buli kanaku obutayosa babeera w'essaawa 10 12 aba amasanyalaze gali gatya amazzi gali buli kimu kiyina kubeera mu ngeri nga gye bakikolamu kazibeere mia offices entonotono z'olaba zibeerako ba cleaners ababeerawo 24/7 kaabe clean omu kisinziira naye nga wali 24/7 kuyina okubeerako technical staff abayambako so mucha advancement technology bamuyina olw'ensonga banoonyereza nnyo ku products ezikozesebwa mu kulongoosa n'amanya nti kemika eno n'eno ate ne factories gye ziri ezikola ebintu ebyo kakati okuzzaako emabega cleaner talina kumenyeka biri byaliwo mu kusooka nze experience yange naye later on bw'ogenda okukimanya no developing a knowledge cleaner talina kumenyeka obulamu bwe bwonna bulina kubeera smooth cleaner amagezi ge gayina kumuyamba nti okay wano ndabyewo hard stay toyizaakuba zaafuuka kitaka nkozesa chemical ki n'ogireeta cleaner n'ogiteekawo isaawa akadde komawo longoosa maliriza eweetaaga ka hard energy amaanyi tegaba mangi aga cleaner galina kozesa maanyi galina kubeera matono ddala olw'ensonga ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda omulongo waswanga mu luutanso zaakusabye okkalire kubanga zebulemba okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto ffe tulina liquid soap oyiwawo bw'ataba liquid soap omo ng'oliwawo ng'okuba kyovu Uganda wano abantu bali amazima amatuufu ebbanga lyonna akamala nga mmaze okwestablishinga nga nze abo bonna abagamba si bonna naye abamu nze kubengezesezzaako abagamba nti kemika ezo bazirina bali mu kweyiya kweyiya kuba nzigezesezzaako nga tezikola nzirayo wali eri Dubai kiki batusinga tekinologi bamuyina banoonyereza nnyo ekirala kati mu kunoonyereza kwe kuva n'okuestablishinga industries ng'ezo ezisupplyinga this industry kuba kati abo bonna tubayita bonna bali mu cleaning okitegeera ekintu ng'ekyo ekirala ebyuma babiyina ebyanguyizaako omulongooso okukola emirimu n'okunyiriza ekizimbe kyo oyinza okwesanga ng'ekyuma ekikola mu kifo ekifunda si kye kikola mu malls
eyo wabeeyo provision yakyo era companies ziproviding ebintu ebyo kwegamba okukuuma omutindo okubeera nga ekizimbe kya client waabwe gwe bafunye kirabika bulungi ekirala batwala obuvunaanyizibwa okulondoola emirimu egiba gikoleddwa mmwe ate kati gwe mwe be basupplizeeyo on behalf of the other client mulondoolwa. You have a team leader behind you, supervisor behind you. Kati ne bali nabo bayinayo omuntu gwe bayita client who works on behalf of the bosses. Oyo naye abeera mulongoosa ate kafulu client oyo ye kati ate yateeka mmwe mwenna kuba ye tamanyi nti oba oli clean oba oli ki ne manager naye amuga kuba ye abatuukirira bonna n'abagamba wano tumwakozeewo kati gwe pressure gwe kirina n'ogiwulira so kati eyo pressure ebaawo okukuuma omutindo gw'ebizimbe oba gw'enguudo okubeera nga guli ku kituufu kye baagala kibeere kubanga sente zibaawo bazibawa so kakati byebyo ebintu nga technology bamuyina ekirala supervision gyeri banoonyereza yes ate n'ekirala kati oyinza okwesanga nga sekita yonna ya cleaning eyo oyinza okwesanga ate abagikulira oba katugambe kale batop bano bava England ba US egamba bava mu Europe so kugamba amagezi gali eri gonna gali eri gonna bagaleeta omu kwegamba ne emphasizing nnyo ekintu kyabwe okubeera nga kiyonjo ate nga kirabikira ddala bulungi ng'okuva from the point of start paka mu contract ya muweggwako kubeera bwe mutakola bulungi bataminatinga contracts. So gwe ofuna idea eyo kiki ekikusika nnyo okugamba nti idea eyo gireete Uganda ng'ate omanyi embeera zaffe nti nze nfuna mwana kuva mu kyalo yes ajja alongoose ne bw'osanga companies ennene ozisanga mu bamukono yes nga be balimu nabiwero byabwe basiimuula kubanga abakwata contract wano bafuna abaana round wano oba abavuddewa ne bajja be babeeramu nga tebalina na byuma oba machines oba ki naye balina njeyo ne bino ebisiimuula just gwe idea eyo ogifuna otya ate n'ogamba nti kokireete Uganda nga we nagambye natunula ki kyensobola okukola ng'olwedde emyaka 3 ngimaze nga ndaba guno gwe mulimu olwedde nfunye skill emala ne ngamba ke kaseera ngende ntandikewo ekintu nze kye ngenda okukola however ng'ate ngenda ku employinga abantu abalala kuba kati omuntu okumujja wano nga kirina ate okumutwala e Dubai nga tusobola okukikola wano e Uganda ali nafuna akasente n'oyo Dubai kayandi savings nga ndaba bagaba sente ntono mu abawano so bw'oba okikoze professional era osobola okuwa omwana sente n'owe Dubai zaamuwa bulungi nnyo bulungi nnyo ate omutaliimu namakoona omwana n'afuna sente ze however kakati nze okugamba nti tandika ekyamazima mulimu gwe nali mpulira nga gwe nsobola at the moment ne mmanya ki ekyokukola ne mmanya byuma ki bye nnina okutandika nabyo ne mmanya wa we nnina okutandikira naki kye nnina okukola okufuna baclient bwe naalijje akasente so kati bwento bwenfuna ekirowoozo olw'ensonga nali sisobola kudda wali mu fitness nga tolwete nfunye amagezi nga ndabye wa ssente we ziri ate n'ekirala okunoonyereza kuba oba oyita ku mitimbagano oluusi ogenda okulaba nga waliwo ayina idea gy'oyina n'ogamba omukulu ono ekintu kye kineeno ye yava ku kyokudevelopinga idea eno ate gye nnina ng'olaba ate naye kimukolera okiraba so naye kwegamba kankomewo ntandika omulimu guno eno gw'obulongoosa nga ngwagadde nnyo ku mutima ate ekirala nga ndaba ne service delivery gye ngenda okukola nga yeeri emalayo yesebo
so nojja wano okitandika ddi obeera ddi established wano okusobola okuba nga otandika n'okumanya simanyi myaka gy'omaze kirimu naye ovadde Dubai eri otandika ekyo wano era otambula otya Dubai okomawo wano nakomawo December omwaka oguwedde omwaka oguwedde naye nvaayo n'ekirooto yes era nvaayo n'ebyuma ebimu nga byamaze okutuuka wano yesebo so kakati mu kutambula okwo tubadde tutambula however ziri challenge kati challenge gyensinza okufuna kubadde kumatiza muntu abantu tebabitegeera kubadde kumatiza muntu nti office eno gy'olimu nga ndabawo emirimu gyange nagamba mama nagundi waali awo mama nagundi ogenda okumulaba ati ekitambala ku mutwe akutte ekisiimula akutamye eyo si yeyandibadde ennongoosa entuufu si yeyandibadde ennongoosa entuufu professionally kuba omuntu gyakoma okukutama ayinza obutafuna bakita batya signs oba ayinza obubonero mangu ago naye with the time mu bukadde bwe ate butuka bubi nnyo so kakati oba odamejinga system ye so kakati ebyo byonna tubiyigira eri mu training naye eri bakuwa briefing nga woyina okukolamu emirimu cleaner yenna oyina okugoberera ebirage toyina kukola kidamejinga mubiri kuba tubali kisinga bulamu safety precautions zino kubeera high obo kategedde so kakati nolaba waliwo abasiimula office mugamba munange mister nze ndi mulongoosa twagala mulimu tusobola okukola kino kale oba tutuwadde guli tuwe guno ogenda okulaba n'entunula ekyuse ku mulimu gwaki gwa kirina naye nga n'entunula ekyuse nga ogambe waliwo abajja obikola naye nga ate kibadde kyangu so challenge gye tufunye yeeyo abantu tebannayiga kulongoosa naki omulongoosa kyayina okukola neweesanga nga ati emirimu tukyavubayo buvubi mitonotono however singa kinaaba kinyikidde mu bantu baffe naddala abo abayinza okukyetaaga n'abakimanyi awo kiba tujja genda mu maaso naye kati challenge yeeyo abantu tebannaba kutegeera kulongoosa kutuufu bakyali mu nkola eri eyaffe ey'ekisiimula kiteke mu omo siimula yisayisa akaawo naye n'atamanya nti n'emmeeza eyo gyatuddeko naye professionally cleaner agisiimula yonna n'agikyusa kwegamba n'akuleka nga toyinaamu wedde akafuufu bwe osobodde okuba nga okola ekyo njagala obubaka eri oyo ayagala ogenda ebweru oyo akyaliyo kubanga nkimanyi nti bangi babeerayo eyo naye nga tamanyi naki kyayinza kukola singa aba akomyewo wano kyesimanyi oba sente ddala bazifuna zebasobola okuba nga batereka nebasobola okuinvestinga n'asobola okuba ng'akola bizinensi bubaka ki bwoyinza okubawa banga bangi tubalabye bagenze ne badda wano ng'ali ku zero kansooke n'agenda ateekateeka okugenda muganda wange gwagenda simanyi nsi gyogendamu yinza okuba olina ensi endala gyogendamu etali yange gye nagendamu nga cleaner however ovudde wano ng'olina profession gyokola oyinza okugenda eri n'okola profession yemu n'ofuna ate amagezi agasingako kuba eri yo value add n'okomawo ate n'okola ekisingako naye gwagenda katugeze Dubai beera mwegendereza nnyo mu byensimbi olw'ensonga kekkereza nnyo tereka nnyo ofukasinge kuba olunaku lumu ogenda kukomawo kuno ate obeeko kyokola wabula yiga nnyo beera mwekkaanya kyenyinza okuwa oyo ayige nnyo ate abeere mwekkaanya yekkaanye nnyo oyo agenda ayige nnyo oyo agenda okubona kuba kwewaayo commitment kakati era oyo akomawo gye bali
abali no stranded eje bali nga bali stranded ngati okudda economy ngatia amazeye banga agamba nkomewe sente tezifa ani kati batuwebuuzaako ati nze nakamalawo emyezi 6 nenga oli Uganda nakamalawo emyezi 6 basically zinga kati 7 May kuva mu December obo bazemu so kakati mulimu oli akwebuuzaako nagana naye mazima ddala nkomewo nkole ki kati naye ayagala kudda ekituufu embeera enyiga nobulira ng'okikoyi ayagala kudda naye ate yeebuuza gwe nkomyewo nkole ki nze simanyi kyoyagala kukola naye nkugamba omulimu ogwo gw'oliko oyinza okuba oli security guard okwata kasaali ng'ate osobola okukomawo wano kuba ba security guard bali so principled UAE ngambo wakasaali ngambo wakasaali security guard wa UAE bali principled nnyo bebo ndawooza abasanye ndawooza okukola ndawooza mu offices mu malls nosanga nga be bantu kati mulimu abaana abali eyo nga supervisors oba oli awo nga na security guard naye nga ayina goole eyo okugamba nti kankomewo wakambeeko kyentandika asobola okukomawo n'atandika mpola mpola already ayina skills ayina amagezi kuba ate abasinga ge beetaaga ate ye atayagala kizimbe kikubeera nga kiri guarded kakati kugwe munange ali eyo ali stranded ng'owulira okudde ewaka ssente ogenda kujooca mulimu abaana bamanyi okukola kaawa naye mukwano gwange amanyi okukola kaawa bano balina babalista naye aŋŋamba njagala kukomawo kubaako kentandika ati kinteekewo kantu nga nalaka kioski ninga ataddemu ebyuma bino ebiri modern akole kaawa abantu bamunywe nimugamba kisoboka jangu Katikkiro omulaba akubiriza abantu kunywa kaawa tanapu yaffe ekyalinda wooza leo mu kunywa kaawa kuba kati bakubiriza abantu naye asobola okukomawo n'atandika ekintu kye so kati bwe ali eyo simanyi wagy'oli muganda wange osobola okukomawo wano n'obaako kyotandika however ekintu ekyo leka kibeere mu service delivery oyina problem gy'osolovinga ekitegedde oli okukuwa ssente oyina okubanga oyina obuzibu bw'omuggyeko you have provided a solution then olina akuwa ssente so emirimu bagikole nga gya mubuweereza emirimu mugikole nga gya mubuweereza yiga omulimu nga gwa kuweereza kutunda ngoye simanyi direction sinna tonkuba nkulu kisobe kundowoozesa abantu bubi naye sinnamanya direction y'abengoye engeri gye bakikubamu naye nze ndi ku mwana nga nkuba kyeyo ng'oyagala kudda waka ekigenda okusinga okukolera n'okuzengula yes amagezi ago gojjeeyo gabanga gali mu service delivery obuweereza eri abantu jangu otandikewo suubiza tugenda kuddirira yes so kakati temutya mulimu n'abalala professional drivers nayo ba professional drivers mukwano gwange ayagala koma wakole nga Uber good baba bali eyo bali mu national taxi by taxi akantu ka Uber asobola okujja n'atandika mpola mpola naye nga akikola mu mutendero ogwo nga gwalabye eri gye babadde bakola service eyo yes service eyo esobola okubeera engeri gy'ovugamu omuntu service zo gy'ogaba yejja okusikiriza ate okufuna omuntu omulala weetaaga kukolera muntu omu nange bakiŋŋamba neetaaga kukolera muntu omu yekka niogenda okulaba nga it's a network so kakati totya nkuba kyeyali eyo nze kuzzaamu maanyi olwaleero jangu tukole amagezi ago g'olina ekituufu kiri nti UAE yonna eri multinational kaŋŋambe abantu abamawanga bangi nnyo abali eyo ate abayina amagezi ku bintu eby'enjawulo so kuŋŋamba nti ebbanga ly'omaze emyaka 5 toyina kyewaalabye kyogenda kutandikawo
tetalina kyayize. Yes. Kubanze already mpulira nti ndi musanyufu ne kino kati kyendi ndi mulongoosa. Bayira kati gwe obulira tokyalina kirowoozo kyonna kiddayo. Sina bweru wansi walala wenjagala kugenda kudda mu kukola mirimu. Okujjako okuŋŋamba nti ngenzeeyo okulambula mu nsi endala kukyala. Naye nga sikyayina kintwala kuba embeera yonna nagiyitamu ngimanyi bwenyigiriza okusoomoozebwa okulimu. Naye ng'essanyu lyonna erisinga liri wano kasita oba nga waliwo omulamu omulungi gw'oyimiriddeko ogw'okuweereza eri abantu. Kaakati ekirala kano ngenda kakunyumiza bunyumiza. Lumu naliko mu banka awo mulimu bano ba loan officers. Uganda wano. Mulimu ba loan officers. Yajja n'atuukirira. Nanga nsebo tugaba loan. Omaze mu banka yaffe wano banka. Tugaba loan. Konze mugaba loan okay. Nti naye okola mulimu ki nga ndi mulongoosa ndi kirina. Ngamba leka naawe. Naseka. Leka naawe. Kuli kirina leka kunzanyisa nanga nze ndi mulongoosa. Gwe mulimu gwange professional. So nanyonyole ebyaddaawo ne mugamba it's a profession as the same profession you have. So kirina bali kugamba namulabanga bambye kifaananyi kyayina kyekiri ekya kirina. Ase kumpisaa mu maaso yeewuunya. Ate kirina oba otya kirina omusajja waatyo emmiya kirina emugamba munnange n'ebintu mbyoza. Yes, I do housekeeping work. N'ebintu mbyoza. It's all in service delivery. Byonna mbikola. So bambi yeewuunya. So gwe kirina ali eno ddala Dubai. Kimanyi oluusi mutera okubeeramu n'ogamba omulimu gunyigiriza nnyo gukola biki oluusi bakuyisaamu n'amaaso mbitegeera togwamu maanyi bw'oba owuli olina passion ey'okukola ekintu ekyo komawo wano kinalayo mukulu kisubi akatale wano weekali weekali abantu mulimu kale abantu abaagala okubalongoseza ebintu ebyangu tuve kati ku bino mayumba ayagala kumukola housekeeping work ebintu ebyangu katugeze sofa set carpet jangu motoka biki ebyo ebintu ebyangu abantu babyagala and people are so many. Bikola ne motoka biki ebyo tukola car detailing anti kati bwega amagezi gofuna okola car detailing si exterior so kyonna ekikwatagana n'okulongoosa kati waliwo ekintu kye bayita ng'oli avudde mu apartment ye nzo gamba waliwo omupangisa avudde mu apartment oba bavudde mu nnyumba nga landlord olaba ojja kutawaanyizibwa nnyo okufuna ate omuntu ava ebweru oba asikaali bajja kulongoosa ebitali ate nga mu nnyumba ya bbeeyi. We come in ne tukola magic. Kabaketagamu ne painting n'eki byonna mubikola ebyo. Oyinza osanga omuntu avudde mu apartment agikulubudde akoze zonna services tuzina. Kati nga bwe nkugambye kati oli yeetaga painting kinkuludingamu okusinzira mu nteeseganya naye kati kino bwe kiba nti avuddemu just ayagala buyonjo oba waliwo ayingidde akyalina ebintu bye bikyali packed biki byonna then ayagala kumulongosezaako then n'okupakinga ebintu bye. We come in do the magic. Kwegamba gyeje emirimu ne tumulekera ennyumba ye nga nnyonjo kagabe masomero kagabe malwaliro eyo gyonna tutuukayo okwe-extendinga services zaffe. However we are still challenged mu ngeri emu oba eng'endala nti okuba network tennabakola ki kubeera ngazi broad naffe nga team okwe-expanding okuleeta abaana abalala. However twali kyagadde ng'abaana tuli mu bungi so long as we have bigger contracts ng'abaana bangi betusobola okwemployinga mu bintu ebyo ate nabo ne bafuna ekyokukola nga ffe n'amagezi ate kati bwe batuvaako basobola n'okukola ki oli asobola okutandika eki bayira osobola okukola omuntu ogwa omu as a sole person ng'okola housekeeping work. Njagala obayite bannayuganda kampani sinnagitegeera nagiyita batya naye njagala obayite company by the way
tugiyita company naye tetunaba kubeera legally tetunaba URSB tetunatuukayo naye nga tugenda kutuukayo ekyo kibadde about motivating someone who wants to come back home abeeko kyatandika kuba oddamu omuntu omu oti ku WhatsApp tukikola makulu nnyo naye osanga era bayite esimu weeziri WhatsApp weeri yokuba weeri at least yitaawo kale obakubiriza bannange bannayuganda abali wana basinzira mu Uganda saako tulina n'abali mu diaspora nga bantu baffe bali mu diaspora naye nga balina ebizi weewaawo abo benjagala okwogerako nabo fenna ayagala okumukuumira ekizimbe kye okubeera nga kiyooyootebwa 24/7 osobola okututuukirira kampani bagiyita Kuwe Cleaning Kuwe KUWE ne cleaning however tulinako ne pest control solutions yes kati osobola okutuukirira ku TikTok wetuli pest control ebiku ebiyenje nkukunyi bumunyeera byonna obumanyirivu n'obukugu tubuyina obumala batwale kushesho tulina Kuwe Cleaning eyina TikTok then tulina ne YouTube channel yaffe ana insizide wa mukulu Kisubi waneeno okubakohoola alabye video eno webegaseeko bali ku Yugi updates ogwo no mukutu mbadde siguvaako bunkoledde Yugi update mugende ku Kuwe Cleaning and Pest Control musubscribing waliyo videos eziyigiriza ezisomesa olionjo otya kwegamba naffe okukula mu mirimu ate ekirala mutuwagire gwe naayina okusomoozebwa ku sofa set abaana bazzeeyo masomero baana bayinza okubeera abazanyidde ku sofa set kebere ya kalaki tukubire ku sofa set kapeti oyina amayumba oyagala kukola housekeeping work oyagala kukola deep cleaning wa nyumba olaba omukozi waliwo waatatuuka then fate ffe tujja kutuukawo tugogole apartments tuzikuuma ne tuzimaintaininga bulungi enamba yange y'essimu yeeno yo tevaako 0706 34 71 76 erinnya nze Dennis Kuweebwa osobola okuntuukirira ku WhatsApp kwendi nnyo oba okunkubirako ku ssimu WhatsApp yeeyo yennyini enamba 0706 34 71 76 yes nakyo kyayagala bagamba okujjako okwebaza mukulu Kisubi sookera ddala okwebaza wa Yugi updates weebale wenakutuukirira omanyi mulimu omuntu gwolaba nga ayinza okukutiisa naye bakuyita kwaniriza with open arms era wampa appointment nakisanyukira mu mutima era kyembadde ndowoozaako ebbanga lyonna neŋŋamba nange eddoboozi lyange ligenda okuteekebwako ku lutambi ate nga baneko n'abo abali eyo oba oli awo abalina ekiroto kyekimu n'ekyange nyesebo kale tweyanziza atulapo mulungi ndowooza omulidde ye Dennis Kuweebwa ndowooza omulidde ate mpulidde ne kampani ye Kuwe so nze bwe mpulira nti Kuweebwa Dennis Kuwe awo mba nkitegedde butereevu so nkweyanziza webale kusharingako ne bana Uganda abo abali ebweru wa Uganda naye ng'olulimi luno olutwogera baluwulira bulungi kansubire nti n'obuweereza bw'oyogeddeko olunaku olwaleero okutandika ne leero bannayuganda banaakutegeera era batandika okuteekesa mu nkola atulaba omulungi tuddemu omulundi omulala mubeere bulungi Gipol Curtain Road Fixers bakakensa mu kusiba curtain mu mayumba aganyumira amaaso okulabako banyiriza ennyumba ne baleka nga naawe osiimye basiba curtain roads mayumba okuviira ddala ku nnyumba ez'emizigo mpaka ku ziri ez'abaakolamu basiba ebika bya curtain roads nga eza metallic coated plastic wooden n'ebika ebirala byonna okupima kwa bwereere awamu n'ekyo ne samples ziba za bwereere Gipol Curtain Road Fixers basooka kukola olwo n'olyoka osasula ate nga wonna w'oli bakutuukako ne bakukolerako awo nga totaddeemu yadde n'enusu okubanoonya okumanya ebisingawo Gipol Curtain Road Fixers 0755
16, 66, 50.